point eri muno ku musolo nti kirungi nnyo bantu tebalina buzibu kusasula musolo nga bakaaba tebalina buzibu naye gavumenti nga gavumenti kino kibakakata okulaba nti people they look at their taxes nga ina ekyekoze nti omusolo yes mubagyeko naye mwina okulaba nti gukoze eki kino kijja nti mwina okubayamba mu social services nja kwogera nga ku byamadwaliro ku nguudo kulaba nti bantu transport ebayamba yes nti eyandibadde oluusi ngaafunako esente nyingi omunyigiriza omuggyeko omusolo mungi transport mungi ate nga n'omusolo ogujjako mungi so kiba affectinga in two ways nti musolo mungi omuggyako mungi naye ne service nazo olinga nazo omuggyako kubanga taziraba ekyataddemu sente so ecomplaini y'abasuubuzi teri ku kimu nti omusolo mungi eri ku services omusola services nomanya nti kituufu sente zaffe tumanyi weeraga nti kituufu yakoze eddwaliro n'eddagala mweriri wengenda nenfuna obujanjabi at least nja kusigala nga ndi mu business kubanga wendwala era nja kwetaaga some medical so wengenda mu ddwaliro kulaba nti nfunye treatment enungi nkomyewo ku mulimu gwange nkoze then awo omusuubuzi sijja kuyomba naye wenkola nga nowengenda mu ddwaliro tetagana nja kusasula